Kale, mwabale kutugoberera katusubire muri bulungi, muri mutya muri omujoli. Buluvanyuma lwebbanga ngali ya myaka 10 ebera decade abasoma oluzungu mu kimanyi kye kitegeeza nga sida geno lakambuzi ku mukyala n'abaggala Bena ne Sheila Mitchell muri mutya. Emyaka 10 kye bayita decade abasoma mu luzungu. Nga tuyingira 2-2 obanga tujiyingidde tuwasazeewo tulonde list ya fulumye eyabayimbi abasinze okuba omuziki n'okkooka mu bbiri mu decade namba wakati we mwa 2010 ne 2020 bayimbi ki abasinze okuba omutawaana bye bano wammanga abalondeddwa overall artist of a decade artist w'emyaka 10 oba omuyimbi asinze okuba myaka 10 Dr. Jose Chameleon yalondeddwa olw'ennyimba z'empitirivu ennyo zazayimba ono atunuliddwa ennyo ng'omuyimbi asinze okukikuba mu myaka 10 olw'ensonga abadde of generations and generations nga yakulembera mu industry nteri yayimbye nga Dr. Jose Chameleon nnyimba zibasiima ogenze zibadilisha nyingi nnyo zayimbye muzimanye zibadde waawo zichampion mpitirivu tosazimalayo. Male artist of the decade omusajja asinze okuyima mu myaka 10 Bebe Cool ono abadde so outstanding nnyo nga tonyinza kusoma kamiri n'omuleka mabega. Female artist of myaka 10 abantu balonze Cindy wadde nga Nashiba akikubye naye bagamba Cindy astanize kubanga mbu ye yasookawo kufeeddalawadda mu myaka gy'enkumi ebbiri ejjako kakola pop star then etuuka tufuna Blue Theories bw'obalamu emyaka 19 ngaali mu system astanize era ne bamuwa ekyomuyimbi asinze okuyimba mu myaka 10. Best duo oba duo group abayimbi babiri abasinze okikuba Wizo Manizo oba gimite Good Life Wizo Manizo n'omugezi Radio abo bakitutte kubanga be basajja abasinze okuyimba nga bali babiri mu myaka 10. Best song of a decade oluyimba olusinze okubeera olwakabi mu myaka 10 oluyimba lwebeta basiima ogenze luno olw'obubaka obululimu nti abantu abasinga batusiima tuvuddewo oba tubasiima bagenze saakayimba kano tekayinza kugwawo lwasi wakatambulira ku bulamu bw'abantu bwa bulijjo omuntu amala kufa ne muluka manya nti abadde n'omugaso. Best band yesinze mu myaka 10 erondeddwa okubeera Afrigo band. Eno gye mulaba Afrigo band yatandika bagita Afrigo yatandika bagita Green band ndowooza n'efuuka Africa Go Forward kye kigambo Afrigo mwe kyava Africa Go Forward Afrigo wakikyenga bano myaka ng'ana mu industry ye band yesinze okuyimirira hoteli band yebasinga zino zonna zi the new eagles medium kayala nezigwa mwino sima nyangi golden ne mugira betagala cream production zina zigudde then best collabo abantu bagamba nti olimbo lusinze okunyuma nga lwa collabo lulimbo lwebaita ability rabadaba ne Good Life lulimbo lulwairo amaanyi nnyo lulinda okubeera nga olimbo lusinze collabo esinze okunyuma mu myaka 10. Best video producer mu myaka 10 eno erondeddwa omukulu Jalive gwe balonze Jalive Frank Mugerwa wali ku Salama Road ono wakiri kuli video 10 zolaba ku TV video mukaga zibira za Jalive mule mwimbi gwe manya mukoledde Jalive ne atenga okola video 2 nga 12 mwenda era akoze kinene nnyo okukyusa video industry ya Uganda okuvona katagwanga alinya bulinya. Best manager music industry yevuza singa abantu nga Jeff tebaliwo music industry yandibadde etya ono aweredde okubeera manager w'ekyasa eky'emyaka 10 kino manager Jeff Chiwa ono olw'obuvumu bwayoleseza n'abayimbi abeerinnya baazimbye omuli Dr. Jose Chameleon yamanajingako n'amanajinga Good Life n'amanajinga Palaso n'amanajinga bano bafefe bose bona bayitako mikono gya katidi abantu nga TNS ono mukyala aliwo Shiba Karungi she's one of the best in fact she's the best butunia cream gya 10 akumet cream de la cream mu myaka 10 so ye outstanding manager wadenga watoza kwerabira ku bantu nga Roger abazini bakibeera muko so far team nge ya babenu ni babadde oko ne bagamba best record label wano mu Uganda tuyinemu eri Sirius Swangs Avenue eno myaka 10 egisembyeyo gye balonze eno yatandika bagita Muswangali yatandikira Muswangali zone wali Makindye ekigambo Swangs Avenue gye kiva
juzi ba celebrating miaka 10 Benon ne munne Chaze Julius bebana nikaisho ntchino abazimbi abayimbi abomtawana omuli Irene Ntale omuli Sero omugenzi weninuaji ono Vinka abayimbi nga Zulanda bakoze ko nabo abayimbi nga ba Vampino bakoze ne team za abayimbi banje nyo abayimbi batunonyo ano abatayise ko mikono ja swang zokola ko nayo mu kintu era bwe gutyo echa best record label ni Uganda miaka 10 Swang Avenue ne chitwala best export nga sina jigenda ko katugende ku best standing best standout artist omimbi asinzo kubera busimbalala nokuchusa ndozo bulambu abantu ono bebe Bobby Wine yalondedwa olwensonga lwenyimba zayimbye ate ne chenyalo chatadde omusimu ya muimbi ali mu category yeye ka yafuka member of parliament ate utogera kati is a presidential material so ono bamwade cho muimbi wenja ule nyo bane standout artist Bobby Wine and then best hitmaker oba hitmakers butogera kuba hitmakers togera kuba yimbi abasinzo kula okole nyimba nga za hit after hit enyimbe sinzo kunyimwezo ko ine nyimba 10 na ye olinga ine nyimba 10 ndiye ko nyimbe ze 10 ani asinga ke nyimbe singo nyuma kino chiweredwa Dr. Jose Chameleone ne Good Life beba singe nyimbe singo kunyuma the out of 10 songs at least kuli nyimba 10 enyimba mukaga hit ku Chameleone ne wizo songa doso ku sanku bebe kulu kuli nyimba 10 nga inako hit bit yenja ole chiberamu so bano Kamili ne Good Life beba tutecha best hit makers best audio producer of the century not the century the decade miaka 10 Pademan ono yachikulembede olokuyimirira Pademan akwenda bayimbi banji bali na mbiri wa Kamili ona bakolede so ono asokubanga afuganya ne Washington Magic kuwa Washington yazima ba Good Life na ye competition Washington ya mugoba on at least Pademan achaliwo achaliwo dalanga bo chulira and then asembayo best export artist mu Uganda miaka 10 Eddie Kenzo gwe chiweredwa oleso nga yimbi ye biggest export yetuno kuva mu Uganda most international artist gwe tuna Eddie Kenzo olawa dzeza funo kuli BET Nickelodeon viewers choice banezo nazitutezo manyi ate yimbi asizo kutambula ensi yonna wano mu Uganda tera amsizo kutambula yimbi asizo kulaga echenja wa Afrika Kenzo yimbi asinga kumanyikibwa ne musio na is the biggest export ya ino limbo cha soko live wa enyo okuva mu Uganda City of Los man oyo echa China zewa sema ni lumenyo kwa nga mtu kubera